Nolwecho njagala mu abalabi bahabi King Uganda mwabala bakakade ke Bumbu Mawanda Moses Omulangira Mawanda mu subscribing bulungi mu liking ate mu sharing era mugoberere mugabane mwagale buli mayagalize munne mugabane ate mubenga buli kimu mu kigabana Nolwecho olugendo lwe tuliko munange Abi King yayogera I know mutogo ya kufumba au ya kufumba atine gujja nagamba nti Kintu siye kabaka omubereberye siye Muganda yasoka ngaba zungu we bakiteekawo ti Kintu ye Muganda yasoka emboze eno mulamwa gwayo tujja kujanga tubawa ebyafayo bya bakabaka ne basi kabaka ba Buganda Nolwecho twali no mutwo gwero mutogo tulina kuganda Kintu ye Muganda yasoka ati babanga siye Muganda yasoka ani yasokawo ye munange Abi King yakiteekawo nti Kintu siye Muganda yasoka ku Buganda ate nga mujja kirabanga kituufu kya simba Nolwecho nga mvudde ku byamwanga kambise ku mabbali Nolwecho ngende maso n'omulamwa kangende maso n'omulamwa gwaffe Kintu siye Muganda yasoka ye nga munange we yakiteekawo naye ate nga mweyo mukirina n'abasomesa ekizungu abazi basomesa abaana baffe mu masomero nga bajja bayogera nga balungamya nti Omuganda yasooka ku ku nsi kuno ye yali Kintu era yalina ente ye nga emmere gy'alya bwe busa ng'ate enva zaalira ku mmere gwe musulo ogwavanga mu nte eyo ne bajja nga babyoleka batyo ne bafubutuka omwo ne bajja bagamba nti yagende wa Katonda yagenda mu ggulu eyo embwa yabeera ku nsi yalaba ng'ensi yeetadde naye nga waliyo n'eggulu mu kunoonyereza kwe n'anoonyereza nga mu ggulu eyo waliyo omuntu afuga waggulu eyo neno wansi kyova oli abaganda bayimba tiserwatuka wansi wali ennyanja ti waggulu wali omuliro yii tiserwatuka mbu wansi wali amazzi ti waggulu wali amanda kati ye Kintu mbu bwe yali ali kuno ku nsi bunategeera ku nseeno ngeri ne waliyo omuntu omusukkulu mwaji yakola enseeno mbu ate nga alina yakola n'eggulu kati agenda okukinoonyereza mbu nga waliyo omusajja ali mu ggulu nga yeggulu mu kunoonyereza alinaye muwala we nga yennambi nga alina n'abaana be walumbe ne kayikuuzi ezo nno engero abazungu baziwandikira ddala mu bitabo ng'abaana bazze babiyiga okuva emyaka mingi kumpi ekyasa kiramba kiweze byasa n'ebyasa bazze bayiga ng'abaana baffe bajje bayiga ekyasa kiweredde ddala n'okusoba ng'abaana baffe bajja bayigirizibwa nti Kintu ye Muganda yasooka ku nsi yabeerako yekka bwa peke n'ente ye ng'era bwe yalaba ng'obuwulu bumulumye bumunyigiriza kwe kusala wagende waggulu amwegayirira mmwe muwala we ajja abeere naye ne Professor Sekamwa yawandiika ekitabo kye era Professor Sekamwa mu kitabo kye ekyogera ku nfumo z'Abaganda omanyi olufumo luba lugero naye nga lujjayo ebintu bye lulaga bye lwoleka birabika mu ndabika yaabyo nga byaliyo ate awamu nga osobola okubibuusabuusa yaayogera bulungi era akulaga nti waaliwo Kintu n'ennambi era ng'akulaga nti Kintu yava ku nsi n'agenda mu ggulu akwogereza omuwala oyo nnambi kitaawe ye yali ggulu bwe Kintu oyo bwe yasaba ggulu oyo ng'amwogereza n'amwogereza kitaawe n'amumuwa mu kumumuwa yamugamba ajje ku nsi babeere babiri bazaale ezzadde bayaze ensi kati mu kujja ku nsi kitaawe mbu yamulabula mutogendanga ku nsi ne mwannyoko oyo walumbe bw'olituuka ku nsi eyo alitta abaana bo n'abakumalako munnange mutemu nambi n'amugamba nti munnaye tokikolanga genda mugende mbubba ne balo togendanga ne muganda w'oyo kakati nambi munnange batambula bulungi nga bavaayo nga balumbe tabalabye ebyembi nambi agenda okukebuka ng'ajjukira nti yerabidde mbu obulobwe kwe kukyusa addeyo anonyo n'obulobo enkoko ye enkoko ze kati mukuddayo aba akomawo walumbe n'amulaba yakenga timwanyina z'abadde ng'enzeeko
abadalaga bwalumbe naagoberera Nambi ne bajja bulembwe ku nsi Nambi naaba ne Kintu ne bazaala abaana. Ye Professor Sekamatalaga baana Kintu be yazaala ne Nambi bwe bazaala abaana wabula ye akulaga Professor Sekamu akulaga nti ekigambo gulu akulaga nti ekigambo lubaale kitandikira ku Kintu. Ekigambo oba kye tuyita lubaale ye Professor Sekamu akugamba nti kitandikirwa ku Kabaka Kintu eyalina mukyala we Nambi era akulaga nti ekintu kyava mu bbanga ne kijja kirinnya ku mutwe gw'omwana wa Kintu. Ekintu ekyo bwe kyamukwata kyava mu bbanga mu Luganda ekigambo ebbanga tukiyita olubaale. Kakati abantu ebeebuuza nti ekintu ekirinnyi ekize ne kigwa ku mutwe gw'omwana kivudde nti kivudde mu lubaale ne bagamba nti oyo yandiba lubaale. Kyova olya n'omuntu atulwako emmandwa bamuyita omulubaale. Emmandwa ezimutuulako ziva mu bbanga. Kakati munnange nno nga sinagendawo mbu kaakano mbu Nambi n'azatandika okuzaala ezzadde lye nga Walumba alikwata alitta. Kakati mbu mukunyiiga ennyo kaggulu kwe kuweereza omwana wo omulala ayambe ku Nambi bagobe mwannyina Walumbe bamukwate bamuzzeeyo. Oyo gwe yaweereza ye Kayiikuuzi. Naye ate bwe tuba tugenze mu nnono ey'empewo ey'ebyennono eyaffe etali ya ddiini ey'enzikiriza eyaffe bw'obanga ogenze obala engalo zino ttaano n'obala ow'omukaaga ng'ali waggulu ndawula n'obala Mukasa n'obala ne Namukasa n'obala Musoke ne Namusoke awo we bala Musisi ne Namusisi n'obala Kiwanuka ne Nabaanuka Lubowa ne Nalubowa. Kakati awo ku Musisa awo ab'ennono eyaffe yawa ne bagambira nti Musisa oyo ate ye Walumbe kyate Kiwanuka ye Kayiikuuzi. Musisi bw'ajja akankanya ensi ebintu ne biyiika byonna byonna amayumba ne gagwa ate laddu bw'ekuba nayo kye eyasse enjazi eyasse ensozi. Kakati nawo sijja kgendawo kakati nno Walumbe batandika okutta abaana ba Nambi ngaba basindika Kayiikuuzi. Kayiikuuzi oyo yagoba mbu mbugulu asindika kamutabani we Kayiikuuzi yagoba Walumbe n'amulemwa mbu kwe kuyi aba Abaganda balina endowooza mbu yayingirira awo ettanda awali ennyanga ezo bwe yayingirira era abali ettanda bagendayo n'olwaleero ne babikka ebinnya ebyo. Obaani yabagamba nti ebinnya babibikka naye bagendayo ne babibikka mbu bagenze kubikka Kabaka Walumbe bagenze bakyusa n'erinnya kati bamuyita Bulamu. Naye omwangu okwebuuza ayinza okubuuza nti singa yafuuka Bulamu singa abantu bakyafa n'ennaku zino naye buli lunaku tuziika bafa tuziika lwaki ate ye Bulamu tategeeza Walumbe n'alekeraawo okutta abantu. N'olwekyo Professor Sekamwa ye bwatyo bwe yaluka olugero olwo nga muvuddeko njagala obba wa nsimbi Mikayiri bazze Bulala nsimbi mwenyumirizaamu muwandiisi mu lulimi Oluganda jjajjaffe ng'era bwe nenyumiriza mu Edward Namutete Kikonyogo Kawere mutabani wa Kikonyogo omuwandiisi w'ebitabo Kayinge yawandika Nketambizinga Zinuno Omunaku Muzimu gwa Kasooba n'awandiika oyo n'ensimbi bwentu bwe mwenyumirizaamu kubanga yali jjajjaffe ate yatandika ekibiina ky'olulimi Oluganda mu myaka gy'ataano eyo ate nange nenkiweerezaamu nalimu ng'omuwandiisi. Kale mwenyumirizaamu nti yawandika ekitabo kye Waggumbulizi mwaka gw'ataano eyo myataano eyo oba mwena mwataano ndowooza mwena ataano mu myaka gy'ataano awo tukitwala awo nga gigenda ekitabo ekyo kyamufunisa n'ekitiibwa n'afuna omudaali gwa Queen n'abakyala ba Bungereza gwe bayita Margaret Wrong Prize. Margaret Wrong Prize ekyo kyalinga kirabo naye nga kyamaanyi gwabanga mudaali
gwalinga gavana bakyala wa Bungereza era nsimbi mu bitabo byono omusomo ajja kusanga nga aliko obugambo obunyukuta buno MBE yali ayitibwa MBE Member of British Empire nti yafuna omudaali ogwo gwete gugabwagabwa yali munnabyanjigiriza muwandiisi wa bitabo Kayingo yatumbula nnyo olulimi Oluganda yawandika ekitabo kyewaggumbulize ekyo ekyamufunisa ekitabo nagamba nti bwaliwo kabaka nga ye kyebaagaba tuli ku Kintu nno twagala okuzuula ddala Kintu ye Muganda eyasooka twagala tukimanye yagamba kyebaagaba kakati njagala mugende eyo abali e Buddu abali e Kochi abali e Mawogola bali wano mu Kyaddondo Busiro Kyaggwe Singo abali e Mawokota ne Gomba mu masaza Bugerere Buyaga ne Bugale ne wadde ngagadde Buyaga ne Bugangazi isese ne Buvuma abali mu masaza Bululi wa Kimbugwe tumutubulire yani atuma erinnya kyebaagaba yagamba nti kyebaagaba yagaba Buvo Buvo nga ina namba ne mukyala we Nansove Nansove ye yali mukyala wa Buvo era bw'oba ogenda okunoonyereza ebyafaayo bya Buvo ne Nansove biri Nagalabi Buddo n'oluzzi Nansove we luli lwabeerangamu n'emisota ng'emisota giyitibwa Nansove ng'era giyitibwa misota gya Nansove yali muka Buvo okiwulira munnange tikati Buvo oyo yazaala abaana be basatu Nsimbi bw'akugamba yazaala Bemba Musota n'azaala Kintu yazaala Bemba Musota Kiyimba ne Kintu oyo ne kyebaagaba yagaba Buvo yazaala abaana abo mu mukazi we Nansove ebyo byafaayo bya Buganda olowooza Nsimbi yali musajja yali musajja sajja yali mmeke tebitabo bye yawandiika obimanya omuwendo okuwandiika bw'atyo n'agamba nti kabaka wa Buganda kyebaagaba yagaba Buvo ne bazaala Bemba Kiyimba ne Kintu ekyo oyina okukitegeera kite kikulaze emabega nti emirembe gyaliyo nga Kintu tannakola ki tannalya bwakabaka omulamwa Kintu ye Muganda eyasooka kitegeere Abi King Uganda gwe njagala gwaliyo subscribing o like nga toshe yalinge kubanga bino betugenda obbawo mwabutwa ku nkomya dda ku bali atenze nga ntandise okunyumiza yagenda e Buddu okulaba ku pooki na mukuba endaala amugaye nti kabaka w'e Buganda akutumidde ennyo akomawenze nga nkyanyumya abeebaka bazuukuka nga nze nkyayogera n'olwekyo njagala nkutegeeze nze kakadde k'ebbumbu Mawanda Moses Omulangira Mawanda ndi muzzukulu wa kikulu muzzukulu wa ndawula kanaakulya emusaba ndi muzzukulu wa Temutewo Jjunju Kyonjo era katika ngende maaso Nsimbi nga bw'akunnyonnyodde nja kuvaawo awo ku Nsimbi ngende nkuwe omuntu omulala naye yali muwandiisi kansooke nkuwe Kaggwa Saapolo Kaggwa amannya yalina mangi erya ssa naye ssebo yafuna ku kitiibwa kya ssa wano njijjukira Ssekabaka Muteesa owookubiri yakifunako naye yali ssa omukama wa Tolo Satito Winyi naye yaliko yakifunako ani omulala bagamba nti ne Stasi Mugwanya ekitiibwa kye yafuna ekyamuweerera kwa kuba ye yali ava mu bakatuleki abava e Roma ewa Papa naye nakyo kyali kyenkana ekitiibwa ky'obwassa Saapolo Kaggwa Kalibala gulemye kinaalwa bikongolo tebitta nnume yazikibwa awo manyangwa mu nnyumba ye ate ye Siraasi n'azikibwa e Bukeerere yaliko Kajugujwe ezekokakobwa Kajugujwe siga ddamba mu kika ky'enkima munsonyime mu kika ky'obutiko sigamba nkima enkima nti njagala nnyuma y'ekika kya Mukisa mu Buganda oba ku kyenvudde nkyeyamirira yali wa butiko siga kkulu nnyo erya Kajugujwe Kaggwa yagamba mbu Kintu yagoba ku mwalo Podi ku nsi y'e Bunyoro kaakati ensi y'e Bunyoro yeeruwa nti kabaka Kintu yagoba ku mwalo Podi ku nsi y'e Bunyoro bakugamba nti Obunyoro lyali twale Bunyoro kitala ng'ekwata mboga Zaire n'egenda Tanzania n'eveyo n'ekwata ku neeyita mu Balango n'egenda ekwata ku Sudani n'eveyo n'egenda ekisuumu mu Kenya eno yonna
bayitayo wakandui oba Kankamega mu bitundu ebya Kenya nga Bunyoro etuukayo bano bonna abasoga baali Bunyoro ky'ova owulira ekitiibwa kyabwe ekiyitibwa kinti kyabazinga ekyo ekigambo kya Lunyoro ekiyitibwa nti kyabazinga nga bwe munaalaba bwe mba nnyonnyola kyabazinga si kya Lusoga kya Lunyoro era n'abasoga empewo ze bakongojja babayita bacwezi bava Bunyoro mucwezi bakongojja bacwezi emmandwa ze bakongojja ze bucwezi mcwezi okiwulira kakati n'agamba nti yakuba embuga ayogera ebibuga nno bingi na Magabe Kibulala ngajja alaga okubagamba okugenda eyo mangiro okujja emagonga ennono eno mu busujju kikulaga nti Kintu yatambula ensi eno Buganda era yajja si Kabaka ng'azze kukola kisinde ekimufuula Kabaka ebyafaayo bikulaga bulungi nti omutaka Mbaziira Kakoto jajja w'ekika ky'ennyonyi mutabani wa Bawala Katabulago njiwe kibukyeru y'omu ku bataka abaali basigadde ku Buganda ng'olutalo lwa Bemba abaali batalizza abaali batalizibwa oba batalizibwa olutalo lwa Bemba kuba Bemba olutalo lwe lwamala kumpi emyaka egy'ekiganda egyogerwa nga 8 okiwulidde y'omu ku bataka abakulu abaali bataliziddwa ate jjukira ali musajja nnya yagala ennono ye Kintu bwe yatuuka emanjira mu Kyaggwe ebyafaayo bikulaga gye yasinzira okutuma ababaka bagende bambuulire nga tannatuma yasooka kwebuuza baani abaasigala ku Buganda eno gye njagala okulamula nga nfuuse Kabaka wulirizaako Kintu ye Muganda eyasooka kati abuuza baani abaasigala ku Buganda eno gye njagala okulamula Kabaka abayi aliko abayi abakabya wowota abaliisa Kakanja abakabya abayimbya abakabya Kayirugombe ye yali Bemba Musota nga bwe n'abanyumiza maaso awo Bemba Musota kati atuma ababaka bamugamba nti tuyina omutaka gwe tujjukira era gwe tukakasa nti waali mutabani wangi w'ekiwukyeru Bawala Katabulago ye Kakoto Mbaziira atuula ttende Bulama bwe wano ekisubi kati mu Entebbe nti ye njagala mumumpitire kuba kati ndi mukuba misinga ndi munteekateeka njagala okuwamba Kabaka aliko obwakabaka mbutuuleko okiwulira munnange nno tota mabingo omutwe si mukube oyinza okujja okulooza nti baakuliddeko embuzi ng'ate omutwe guli mabega w'oluggi tebannagukuba oyinza okulyako ku mutwe kakati nno nkutuukira ku kinyusi mbage nti Kakoto Mbaziira mutaka mukulu era Kintu bw'atuuka emangira yatumira Mbaziira mbage nti yali awo tende ekisubi Bulama awaitibwe Bulama era ekitundu ekyo kikulu nnyo kubanga mu byafaayo nzijjukira na kitambula nno nnyo waliwo omweso gwa Kintu weguli awo ekiziika empuku ya Bemba wiri awe kizika amasiro ga Kabaka Buganda wigali kizika wigali erunyo awu Ntebe amasiro age chikwewunyisa Kabaka Buganda yali Kabaka ne ate abagakuma bakikacha fumbe bava musiga ali amagunde erwanga beba mukubana baba jajja kugamba amasiga makuru mu kikache fumbe mulimu Nagaya Sempale Bulamba ne magunde erwanga naye abava mu magunde erwanga be bakuuma amasiro ga Kabaka Buganda erunnyo kikulaga nti babaga nti Kabaka Kintu yatumira omutaka Kakoto Mbaziira mutabani wa Bulago Bawala Kata njiwe kiwukyeru ajje bakuba emisinga Kintu atetenkanye awambye atya alwanya atya ne Bembo okumukonkumula omukono mu kibya amujje ku Bwakabaka naye njagala okimanye nti baatumira Kakoto Mbaziira nga bamumanyi nti musawo yali musajja musawo era kye kifula ab'ennyonyi abasawo mu Buganda era
mu mulembe gwa Kintu ebyafaayo bikulaga bulungi nti mbazira ya sigira Kintu abaana nga mukaaga okumukolera emirimu egy'enjawulo okiwulira era bakugamba mu byafaayo nti Kakoto bwe yali ajja okuva entebe yayita wano mu Kyaddondo bw'atuuka Namugongo awo Namugongo kyali wajjala okuva awo ogende Mbalwa otuuka entebe tebe bweyogere bonna yali nnyanja gaali mazzi ng'abantu basalirawo ku maato naye Kakoto bwe yatuuka awo ku nnyanja kati we bayita Nakiyanja n'ayenga eddagala n'aliyiwa ku mazzi bwe yaliyiwa ku mazzi ekikwewuunyisa ng'aliyiye ku mazzi okiwulira bwe yaliyiwa ku mazzi ennyanja neyeyabuluzaamu ebitundu bibiri amazzi agamu ne gadda eno n'amala ne gadda eno Kakoto mbazira n'abaddobe be yali nabo n'asala ekkubo n'ava mu Kyaddondo n'ayingira Kyaggwe okiwulira n'olwekyo mukimanye nti olwasala avudde Kyaddondo agenze mu Kyaggwe mu Bukoba agenze okusisinkana Kabaka yamusisinkana emangira gye baakubira emisinga ebyayogerwa byali bingi Kintu okutandika ekisinde ekyokkola ki ekijja bemba ku Bwakabaka kakati ebigambo bya Kaggwa obiwulidde bingi Kaggwa bye yayogera ku Kabaka Kintu ngajje nkujje nga akulaga yeti yali mu Buganda yagoba ku mwalo podi ku nsi ye Bunyoro kati ebyo bigambo ebya Kaggwa biwulidde n'ebya Nsimbi okiwulira waliwo omusajja Kisitu yali musomesa yali munabyanjigiriza yali abeera kanzize mu busire eyo yali munoonyereza ate muwandiisi yawandika ekitabo ennono y'ebyafaayo bya Buganda oba ennono y'ebyafaayo by'ebika bya Buganda ennono y'ebyafaayo by'ebika bya Buganda akulaga ne bakabaka ba Buganda waaliyo Kabaka erinnya lye Kisitu era kitaawe yamuyita amukolere eddaame lino lyali mu mimwa mu bigambo yamuyita n'amugamba nti mwana wange jangu nkulaamire n'abantu bonna abali ku Buganda nkusaba nti omuzira yenna alinzitira omutemu bemba musota ndi mutuuza ku ntebe yange Ssemagulu ojuulire entebe yo Ssemagulu eyogerwako ntebe ya Bwakabaka olwaleero eyitibwa Nnamulondo Kabaka mutebi gy'atuulako era mugimanyi bulungi yawandiikibwako n'ebigambo eya Kabaka kati gy'atuulako eriko ebigambo wokota ebyo nno nga bitendereza abannamawokota era baayogeranga nti abannamawokota bwe baba bayogaana bagamba wokota kati yawandiikibwako ebigambo ebyo ndibasomesa lwaki entebe ya Kabaka eriko ebigambo ebyo wokota naye nga ye Kisitu agamba nti kitaawe yamugamba nti bw'alimuzira yenna alimuttira mutembema muzota alimutuuza ku ki ku ntebe ye Ssemagulu kati ye Nnamulondo naye giituma Nnamulondo ab'ekika ky'obutiko be bazaala Omulangira Mulondo mu Kabaka Nakibinge Omulwanyammuli kandi Nakibinge Omulwanyammuli ye kitaawe wa Mulondo Kabaka we yazaala abaana mu baana baba be yazaala mwe mwava abaana be basatu ne bali Obwakabaka naye Mulondo ye yasooka Jemba n'addako yali azaalibwa baŋŋonge nga nnyina ye Najjemba Ssuuna ye yaddako yali azaalibwa na Ssuuna w'Emmamba kakati Mulondo oyo okulya Obwakabaka bintu byali bizibu byajjawo ebiti Kabaka Nakibinge y'omu ku bakabaka abaatabaala ennyo mu Buganda wano era ekimwogerwako n'ekimwewuunyisaako kye tuyinza okumwewuunya kennyo olw'okwagala okutabaala abanyola bawangule yagenda ku nnyanja essese n'atuukirira wannema n'amusaba n'amugamba nti mukama wange Obuganda bundi bubi abanyolo bandi bubi
baagala kundi akensi yange. Njagala ompe ku bavubuka abo abazira agende anwanirire. Kati wannema yayina mutabani we Kibuuka, kati yayitibwa Kibuuka Omumbaale yafuuka Lubaale Abaganda mandu Lubaale mukulu nnyo mu Buganda. Kaakati wannema amugamba nti n'omulenzi wange oyo Kibuuka alwanira ne mu bbanga. Bwe mba mukuwadde abanyolo tebajja kusobola. Kaakati no munnange ebyaddirira Kabaka Nakibi ng'akkiriza wannema amugamba nti naye oteekwa okunkolera akakalu. Tulina okukola endagaano nz'okuwa omwana wange nti agenda kulwanirira. Oyina okubaako ky'onsigira. Kabaka n'amugamba nti ate nkuwa eki. Wannema n'amugamba nti mpa omulongo wo, eryo libanga jjembe lyo, eddwanyi ly'olwanyisa. Namugamba nti nkuwa nti omulongo wange antabaalira. Ko ye nti nze bw'oba tompadde tokoze ekyo sijja kuwa mwana wange. Kaakati Kabaka kye yasalawo kwe kusala omulongo n'amusalamu bibiri. Yamusalamu wakati ekitundu ekimu n'akisigaza, ekitundu ekirala n'akitwalira Wannema. Mwe muva enjogera oba enjogera Baganda gye bayogera gye bagereesa nga boogera nti kittengo. Ekitengo kijiyinga buzito. Kabaka yaddira omulongo we n'amusalamu wabiri, ekitundu n'akisigaza, ekyasigalawo n'akitwalira Wannema ng'akakalu asobole omuwa mwana we Kibuuka. Kabaka ekitundu ekyasigalawo yakituuma kittengo, n'erinnya eryo mu lulyo Olulangira balituuma. Kabaka ng'amuwa Kibuuka, olutalo lwanyinyitira Abaganda n'Abanyoro. Kaakati sijja kugenda ku lutalo lwa Nakibinge kuba tujja kutuukayo. Tunyumya olutalo olwo ne Kabaka Nakibinge engeri gye yalamulamu. Kaakati olutalo lw'ekaaso nga Nakibinge Abanyoro bamusse nga mukyala we Nnanno n'ogwe yatabala naye amusongoledde mmuli. Yasongola mafumu gaggwawo ne balwanyisa n'emmuli. Kati Nnanno oyo kubaye bamutta yakomawo, yalina ettu lyamugema. Mukaka Kabaka taba lubuto aba n'ettu lyamugema nga Kabaka bwatagamba nti Kabaka takaddi wabula ayuguma buyugumi bwatafaakisa mukono. Okiwulire Kabaka bwatali aba mu bibbo. Kaakati no munnange bwe kito bwe kyali oyo Nannono yakomawo embuga nga bamutidde mu lutabaalo ng'alina ettu lyamugema ng'abataka baliyindirira omwana gw'alizaala. Kyo omwana gw'alizaala yali lyo bwaki bambi ebyembi. Bagamba nti twogere mu njogera ki nti tosanyukiranga mukira gwa kasolo kugamba waliwo omuntu lwayinza okusanyukira akasolo akatannafa. Ti omukira gwa kasolo ako bwe tunaba tukayize ne tukatta njaguwangisa ejjembe lyange ng'ate temunnayigga n'okukatta temunnakatta. Kaakati munnanga abataka omukyala ogenda okuba wettu ettoddi okusumuluka yakubawo yakubawo gannemeredde teyazaala natuukirira yazaala mwana muwala. Obuganda ne buvugulira ennyiike nga tebulina kyakkola. N'olwekyo ngeyo sijja kuddayo nnyo. Baalonda mulondo okulya Obwakabaka. Mulondo bw'alondebwa yali Bujje nga mwana muto ng'era tasobola bantu. Ejjukira edda Bakabaka tebaatuulanga ku ntebe nga batuula ku biwu nga babakolera ekiwu baatuulako ku biwu ne batuulako ne ku biki ne ku bituuti. Baasooka ku bituuti oluvannyuma baabakolera ekiwu. Ebituuti n'ebyedda fe abaakulira mu kyalo embaga z'edda baakuŋŋaanyanga emigogo ne bafusongola n'obuti ne bakuddira ebigogo ebyo ne babikuba bulungi ne babikomereramu emiti ne bayiwamu ettaka ne bakola ekituuti omugole kw'anaatuula. Ne Bakabaka b'edda baatuulanga ku bituuti. Kaakati nno bwe baava ku bituuti baabo bajja ku biwu. Ng'ensibo gy'ogiraba nti abantu baayita ku bwereere ne bayambala amalima g'ebisolo okutuusa bwe baatuuka ku mbugo. Owano myaka gyaki mu biseera bya Ssekabaka Kimera ab'engonge baayiiza embugo omusajja Wamala Ssenkungu
Sonko, we are to Komaga. Na Komago Rugo. Abaganda batandika okwambala. Kakati no Kabaka oyo bwatuuzibwa ku Bwakabaka yasiŋŋaanibwa muto nnyo ng'ate yali mumpi. Kakati ab'ebutiko abazaala nnyina ne basalawo bamubajjira entebe. Atuulengako basobole omulaba. Okiwulira munnange era ky'ova owulira nti omumpi omwekkaanya akoze eki ayimiridde bamubajjira entebe. Entebe eyo baagibbulamu erinnya lya nnyina Nomulondo. Kubanga ye yali amuzaala. Okiwulira kati bwe baagibbulamu erinnya lya nnyina Nomulondo nga ye yali amuzaala atuulengako Obuganda busobole omulaba. Omumpi omwekkaanya ayimiridde. Kati nno munnange bwe baamutuuza ku ntebe eyo ne batandika ng'omulengera. Ne batandika ng'okumulaba. Kakati ne bamuyirizaako n'amazina. Basooka kuleega ngoma kawuugulu nyole vubuka ezo ne bazireega ne baziyizaako amazina amaggunju nga ye bayimba ti amaggunju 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 agazinibwa ab'obutiko ne bayiya amazina ago gazinirwenga Kabaka asanyuke omwana omuto oyo abenga musanyufu alemenga okuubaala. N'olwekyo nno Kabaka Mulondo bw'atyo ye yayiisa oba ye yavaako kuyiya entebe yonna Mulondo. Kati Kisitu bw'aba ayogera ku ntebe Ssemagulu aba olwaleero yeeyitibwa Nomulondo. Kati ye yagamba mutabani we kitaawe yamugamba nti mwana wange omuzira yenna alinzitira omutemu Bemba Musota ndi mutuuza ku ntebe yange ki Ssemagulu. Kakati bw'olaba omulembe ogwo guddayo emabega oyo Kisitu yali muwandiisi. Wenjogera kati yagenda dde kitakata ezira kumwa gye batambuza omugongo ng'obwato enviiri gye zittira ng'omuddo emyindo gye zirembekera mukoka baabu we yafadda naye nga naye muwandiisi Kayingo. Waliwo n'omusajja omulala muwandiisi Nyamitongo wabula yali asoma ddiini ya Sserulanda. Basserulanda eddiini yaabwe enzikiriza yaabwe eyo eriseesa mirembe eyo Kkooki Mulakaayi. Kakati bwe omuntu bw'ayingira enzikiriza eyo amannya ge ag'ekika gakyusibwa ne bamutuuma amannya g'eddiini ye. Kakati ye yali Charles Kabuga. Kale nno bwe yayingira eddiini eyo ne bamutuuma Keriyenso Kebungeero. Kati yali muwandiisi Kayingo, muwandiisi wa bitabo. Yawandika ekitabo kye ye yakiyita ba Ssekabaka, Bakabaka ne Bassekabaka baawa be Buganda. Kati mu kitabo kye ayogera bulungi ng'alambika ensonga akugamba ye bw'aba akulaga ayogera ku Kabaka muntu. Kabaka muntu gw'ayogerako ng'agamba nti Kabaka muntu ng'ali ku Bwakabaka yazaala abaana be 13. Abaana baabwe 13 n'abagabira ensozi mu Buganda. Era bwe yamala okuzaala abe 13 n'azzaako abaana be 4 olwo ne bawera 17. Bwe yamala okuzaala abana n'akomekeza n'abaana 3 ne bawera abaana be 20. Abo abaana abaasembera yaboogera mu byafaayo nti be bavaako ntembe abaagenda Busoga ne kuvaako Bakapala abaagenda Erango ne kuvaako ne Nangoma yagenda Buluuli. Kale akunnyonnyola mu baana baabo akulaga nti ate bw'oba weekenenyeza y'abayita balangira nti Kabaka muntu be yazaalira ku Buganda. Naye ate munne omuwandiisi era naye mubugenzi Blaza Tasio Nsobya yali munnakalooli ow'ekiteredde era mukwa yali nnyo ne Blaza Anatoli Waswa. Blaza Anatoli Waswa mukadde wange yonna gy'oli nkutumidde era nkwagaliza naawe byonjagaliza. Kaakati ngabo bonna abaliwo abamanyi gy'oli n'abakulaba bakutegeeze nti Nomulangira Mawanda Akakade k'Ebbumbu yakutumidde era mwenna abalaba Abbey King Uganda nanga Akakade k'Ebbumbu Mawanda Moses mbaagala mulaikinga ennyo musharinga ate musubscribinge ku mboozi yaffe eno kubanga bingi bye mugenda okufuna temujja kunywa matabangufu. Kakati Blaza Anatoli Waswa
munange sijja genda nnyo ku birala bannakaloli bandabire ejoli ekiteredde naye byenjogera bya munywanyi wo tasosiyo nsobya eyabula kati yatuva ku maaso ye yawaba kabaka asatu mukaaga era naawe emirembe gy'oba kabaka mu Buganda nga giri emirembe emeka giri emirembe ye yawe emirembe gya mirundi ebiri ng'agamba nti waliwo olulyo olwasooka Kintu ng'olwo lwa kabaka Ttonda era nga okuva ku Ttonda lwakomekkerezebwa kabaka Bemba Musota nga Ttonda ye yalutandika nirukomekkerezebwa kabaka Bemba Musota n'avaawo n'akugamba nti ate ne lulyoka luddirirwa olulyo lwa kabaka Kintu olwatandikira ku kabaka Kintu nirukomekkerezebwa kakati lunakomekkerera kubanga kabaka Ronald Muwenda Mutebi yaliko kati yakyalutambuza Ssaabasajja kabaka ogundegunde ng'omusolo bakukwase n'okugulu ofune n'okugulu okwokusatu ndowooza ye gwe muzzukulu waffe munda yakana kulyandawula omuzzukulu ow'omwenda yakyalutambuza n'olwekyo gw'agamba nti Kintu ye Muganda eyasooka kakati nsobya ne Charles Kabuga Kerenso Kebungero bakugamba nti waliyo emirembe ye mabega kati lwaki nkuleetedde nja genda nkwanaganya abantu bano nti Kabuga akugambye kabaka muntu abaana be 13 be yazaala yabagabira ensozi ye bayita abalangira ti yazaala abalangira 13 n'abagabira ensozi mu Buganda n'azaala y'abalala bana be yava ku abo abana n'azaala y'abalala basatu kati ate ye Braza tasiyo nsobya munakalori ya kugamandi. Kabaka Ttonda yatandika omulembe ogwo ogwolyo olutonda. Ne nadirwa guru ne kaguru. Abo si basatu najja nadirwa mbale ne muwanga. Kakati nagamba seguru ligamba. Wankuba tegaana. Kati uliza waliyo guru yewo kubiradiride Ttonda. Nebaye ate nani seguru kati nebayo nabongo nabongo oyo erinnya eryo balituuma nno kati mbika mu Buganda era nzijukira mu myaka gy'enkaaga eyo nzijukira omusajja oyo nabongo yayatiikirira yayina ne munne babayiyamu n'akayimba sebiseera ebyo taata omubuzi omulangira Wilson kanaakulya Kibooli n'ennusula Namutebi n'omugenzi mukoddomi wange Kasiga owe Namulaba bwe yayimba pepe tubebere bwe bayimbira ebiseera ebyo yayimba nnyo Kasiga luyimba olwamumanyise nnyo ti pepe tubebere namumbaliga nti ekyalombeera Namulaba omuluka gw'eddundu yayimba oluyimba olwo kati ate nabali mugyekagera bwe bayimbira akayimba ako akagamba nti tikakemone nabongo basobya ebintu bya Buganda babirya waliwona ebigambo awo besijja kuyingirira essaawa eno era ndowooza abendi ezo gye muli abava mu bantu abo baali basaale nnyo mu nkuluzi ya Ssekabaka Muteesa ow'okubiri kakati nga ngenda maaso kuna bongo kuddako wanga kugambye Ttonda guru yawa byakuwa Ttonda guru kaguru mbale muwanga seguru ligamba nabongo kuna bongo ne kujja kuddako wangone kudda kuddako gogombe gogombo oyo ali wano kimwanyi we wali no lubibirirwe ye wagamba era ne Kebungero na yagamba nti omulangira oyo gogombe amasiroge gali kimwanyi wano mumuluka kimwanyi egombola Ssaabaddukira essaza kya Ddondo ya Ssaabaddu bwakugamba kati era n'agagundi nsobya n'akwongera nti omulala ye yali wanga wamuddirira ye bisiriba abo bonna ne keryensa boogerako nga yabayita balangira abazaalibwa kabaka muntu yabazaala nga balangira n'abagabira ensozi kakati n'akuwa bwamala faza brother Tasio nsobya n'akuwa ng'avudde ku bisiriba n'akuwa muntu kati ye muntu olwo ye Kabuga Keriensa akulaga eri emabega bakabaka 10 taboogerako atandikira ku muntu ng'ate emabega waliyo 9 brother Tasio nsobya bakuwa n'olwekyo nkulaga
nti ebyafayo byaffe bogamba nti Kintu ye Muganda eyasooka obanga alese akatyazi oba olese embiranye ennene mu Baganda abamanyi ebyafaayo ebyedda kubanga Kintu nga tannafuga Buganda abantu bangi baaliyo nja kulambululira ebigambo bya Kabuga n'ebigambo bya Blasata Sion Sobya nga ntandika okulambulira okuva ku Kabaka muntu Kabuga gwayogera yazaala abalangira abe 13 n'agattaka abana n'abasatu ne baba 20 nga nkulagata Sion Sobya bwe yakuba bakabaka 36 nja kukomedde ku muntu ow'ekkumi nja kukugaziyiza olabe nga ne kye nkusaba osubscribinge orikinge osharinge ne banno Abiking Uganda gwe mukutu era ndowooza gwe alaba bino ku YouTube tojja kunywa matabangufu gye tukyakuwa bingi neno bwe tuna bakabaka tujja basunsula oyo tukyali kwomu tujja kuvayo tutuuke ku bintu ebirala tetujja kakati kengeje tukyali ku bakabaka sijja basunira ku birala bingi nnyo naye ate nga waliwo ebyewuunyisa omanyi bulungi omukazi edda bwe yabanga asusa endagu omuzzi ogwamulingako sijja kuteeka ku ebyo n'olwekyo njagala mbaagalize bye munjagaliza kitujja kuva Kabaka muntu tweyongere mu maaso tulabe emirembe gya 36 engeri gye jajja engeri buli omu gye yajja alamula n'abaamuddirira ale tuvaawo tutuukire ddala ku Kintu bwe yavaako bakabaka kya baamuddirira obufuzi bwabwe bwatambula butya obwami obwaliwo ku mirembe egyo baami ki abakulu abaatambula n'obwakabaka obwo byafaayo ki ebijjiramu mumanyi mu bakabaka baffe bangi mulimu bakabaka abaawangala ebbanga ettono abaagwa eddalu abaanyoma ennono abantu abaawayira abakyala olukunkumuli nga kabaka yalina abakyala bangi okitegeera abaali betuyita balukololera mwali mu bakabaka betuyita balukololera mu ntembo abenzi nga boba omulimu baagukolera ddala byonna tujja kubiyiga tutunulira ebika abaami abaaliwo abaabataka abaaliwo ku mirembe gya bakabaka abo abedda n'abo abaafeeba waliwo abaami abaali abakulu ne bafeebezebwa omulembe gwa Kintu ng'eri emabega baali bakulu nnyo era nga Obuganda bubamanyi essaawa eno twakafuna ebikabi n'ebizuukuse nebyetongola nga badde masiga mu bika ebirala emmamba Kakobozi yannankere ekyanjove Bukerekere yakajja ku Kabaka Mutebi engabi ya Ssekyondwa ya mutaawe nandwatutaawe Ssekyondwa yakajja omuli omutima omusaji gwakweyawula ku mutima omuyanja ogwa Namugera Kakete Bbaale gwakabeeyawulako n'ennyonyi enkusu nayo yakajja olwaleero bw'ona oba osomye bw'ona oba bw'obanga ogendedde ng'onoonyereza ebika ebyafaayo by'ekika ky'emmamba bakulaga nti enkusu byemu ku bika ebyaliwo nga n'ekintu tannafuga Buganda n'olwekyo tulina okutegeera n'okumanya tusaana tuggyewo ekifu ku maaso g'Abaganda nti Kintu si ye Muganda eyasooka be lugendo lwe tuliko twagala ekifo ekyo tukibajjeko mumanye nti Kintu okulamula Obuganda Abaganda baali baabaawo dda ate enfuga eyaliwo bakabaka abamu waliwo endowooza gyenjo balambululira mu maaso eyo ng'ebyafaayo bikulaga nti abo betuyita bakabaka waliwo abalina ebirowooza ebigamba nti baali nga bataka nga buli omu alina ekitundu kye kyafuga nga buli omu alina ekitundu kye kyakola ki kyafuga n'olwekyo tulina okuyetegereza nga baga nti buli omu abataka mu Kintu eyaliira obwakabaka nga buli mutaka yeefuga yekka kati olaba katambalujjo eyali katikkiro waani wa Bemba bano bamukiibi Ssebukko ab'olugave ogenda Kitande yali ow'enjaza abo baaliwo nga mu Kintu tannafuga Kakotombazira mba mugambye walusimbi Ntege Buganda owe jajja w'ekika ky'Effumbe yali Ssaabaddu
Nankere chibuta kya soka kya ttaka yaliwo we mamba kakoboza okiwulira kye simba bakazi lwendo semandwa owengeye yaliwe bumpenje era obumpenje ebyafaayo ebiriwo bikulaga wakulu nnyo bwe wavanga bwe wasikirwanga akalo omulangira alidde obwakabaka kebamukola ki kebamuwanga akasera kebamuwanga bakasikiranga abakalo bakazi lwendo semandwa bwe wali amasiga asatu kaduwanga bukukune bukokoma okwasikirwanga akalaako we wali embuga ya kabaka musisibu mbuzi kabaka mutebi beya musenywe sekabaka mulondo beyalinga alamaze kebumpenje we yalwalira omufuma era bakazi lwendo semandwe yamujanjaba omufuma kubanga kabaka taita wa musisibu mbuzi nga kabaka taita mu mbuga ya musisibu mbuzi ni wankubadde omulangira okulekanga wabangawo omukolo ogukoleddwa okitegeera we wali amayinja ewabakazi lwendo ejjinja sola gwe saazaala we wali ng'oggyeewo ejjinja eryo we wali oluzzi lw'abakazi lwendo okwabeeranga engo eyalyanga omulambo gwa kabaka musenywe eyalyanga omulambo gw'abakazi lwendo ng'abadde afudde teyaziikibwanga engeeyo yeyamulyanga era okuziika kukwabanga kwa njawulo n'olwekyo tujja kwetegereza bwe muba mwetegereza nga bwe mbagambye nti waliwo endowooza eyo nti abataka abamu beefuganga nga buli omu waali mutaka wulira n'ababuzaabuza ebyafaayo by'ekika kyengeye ekika kyengeye nga bagamba nti omutaka omukulu natuuka n'okusoma akatabo akalaga ebyafaayo nga Kasujja waliwo awandiise nti Kasujja ye jjajja w'ekika kyengeye yasooka obukulu bwabwe butandikira kunona mulangira kimere ebunyoro bakazi lwendo semandwa yaliwo nga jjajjaabwe era be baana be okitegeera kati buli mulembe gwagenda guffe ebya mulembe gunaagwo Kintu bwe yajja yaffe ebya emirembe gy'abataka abaaliwo ku mirembe gya Kabaka Bemba Kintu bw'avaawo kyonnabaka najja waaliwo enkyukakyuka nnene kyonnabaka bw'abula nga kitaawe Kintu bwe yabula Kimera najja abataka bonna abaaliwo ku mirembe gya Kintu baafeeba ne bafeeba Kimera n'atandika omulembe ogugwe omupya n'olwekyo tujja kwetegereza okubova Kabaka muntu mukadde waffe Brother Tasio Nsobyanga naye bwe yawandika tujja mwekenneenya tusunsulemu tulabe ebirowoozo bye ne Charles Kabuga Kerienso Kebungero naye bwe yalaga nti bano balangira Kabaka muntu beyazaala n'abawa ensozi atono nga akulaga nti baali bakabaka n'olwekyo tugenda okusunsula ebigambo bino tubibawe abanaakoowa mulina okufuna eddagala eribatabaganya kwebaka bwe muba mujja kugoberera emboozi eno kiro bwe buba misana mwewa obudde naye tugamba mugabane mwagale emboozi eno mugigabane ne bannammwe okiwulira mulaikinga ate musubscribing era musharinge kati akatalekeka kemba mwesunga bwe tugenda wenjo bongera ebikira obugulu bw'eggongolo mwejja kulaba nti Brother Tasio Nsobyanga bw'ayogera akulaga nti omutaka Nankere wadda nnyo ku Buganda okitegeera omutaka Nankere wadda nnyo ku Buganda n'ab'ekika ky'emmamba tujja tutunira ekitabo kyabwe mulabe nga tunyumya be baawandika baga nti Bemba Musota muzzukulu wa Kirulu wa munaana munda ya Kirulu ebwerenga bw'aba muzzukulu wa munaana bazzukulu omusanvu be baluwa Kintu yaliwaawo nga Bemba afuga yajja buzzi ndowooza njagala okubaagaliza bye munjagaliza Namugereka Dunda alunda ensi eno njagala abankuumire tusisinkane omukyomundi Ssaabasajja Kabaka njagala awangaale nga musolo
abe King Uganda njagala omukutu ogwo mugufeeko nnyo mulikinge musubscribing era musharinge zeka kadeke bumbu Mawanda Moses Nomulangila Mawanda Muziku.